Nakawa Church Choir mwebale nnyo mukama abawo omukisa. Njagala kutwala omukisa guno nange okufaana n'aboogezi abalala bonna okuva ku makya ababadde babaaniriza ne babaagaliza okusinza okulungi banaye nange mbaaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale okujja okusinza, mwebale okuweereza Katonda. Kikulu nnyo okulabikanga mu maaso ga Mukama buli kiseera. Mu Isirayiri kyakubirizibwanga nti emirundi esatu abantu bo bonna banalabikanga mu maaso ga Mukama obutayosa. Ku mbaga ey'emmere eteri nzimbulukuse, mbaga ey'ensiisira ne ku mbaga eya ssabbiiti. Newankubadde nga mu Isirayiri mwabangamu embaga nnyingi, naye embaga ez'essatu zaabanga nkulu mu biseera byazo buli emu. Ey'ensiisira yabangawo mulundi gumu mu mwaka ng'era emala ennaku musanvu. N'embaga ey'emigaati egitazimbulukuswa abangawo mulundi gumu mu mwaka naye nga naye emala ennaku mmeka? Musanvu. Naye embaga eya ssabbiiti yo yabeerangawo buli naku musanvu. Olunaku lumu buli naku mmeka bannange? Okuva olwo naddi neereero. N'olwekyo nange njagala kubajjukiza nti okukuŋŋaana kwammwe n'okubeerawo buli kiseera kikulu nnyo. Ssabbiiti ewedde twalina embaga ey'emmere eteri nzimbulukuse mu ttwale lyonna. Nina okukkiriza nawane Nakawa yaliwo. N'olwekyo nkulu nnyo okugyetabako buli kiseera. Ssabbiiti tuulwayo mbale tutuuke ku mbaga yaffe ey'ensiisira. Etandika tukampinga ng'ennaku z'omwezi 14 okutuusa ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogw'omunaana. N'olwekyo mbakubiriza mwenna okugyeteekerateekera, kye tuyita kampu miitingi. N'olwekyo mbasaba mulemu okusuba embaga enkulu efaanana bw'etyo. Teri wala, etuuse. Abakozi mwenna ba civil servants mbakubiriza okusaba leave ne office wiiki emu ku mulimu. Bakama bategeze nga bukyali olw'ensonga enkulu egenda okuba okuva nga 14 tuusa nga 23. Nsaba okubeera off duty oba ntwale leave yange. Kikusobozesa okubeera mu camp meeting, tokisubwa. Naye n'okukuŋŋaana ku ssabbiiti kikulu nnyo.